Buterevu mbanirizaako byonna gye musizira okubeera nga temugoberera Fahad Pro UG gemanya era nga mbeerawo nnyo okuleetera amawulire all over the world. Mbeebaza okubeera nga temutambulira wamu nange, mwabalabira awo mu Qatar, Dubai, Abu Dhabi, Saudi Arabia, n'ensi ez'obuwalabu zonna zonna, ate sayidi eri mu Europe nammwe mwebale kubeera nga temugoberera, ate mwabalabira mu Africa, Uganda nammwe mukola kyamaanyi nnyo, mwebale kubeera nga temutambulira wamu nange. Amawulire ngenda kutandika nag'omukyala Precious Remy wamu n'omwami Bindeeba. Bano nno awenjogerera ebigambo ssaawa eno nga bano bali eri mu bazungu balya life, anti abagenda kujaguza birthday y'omukulu Bindeeba. Bano nno beerazeeraze ekiraavulaavu era balese abazungu bakutte ku matama. Ngenda kubeera nga akatambi nga kuterako awo binyumu byerabiddeko, so ngenda kubeera nga ate akatambi nkakuterako awo obeere nga obyerabirako. Ate mu vidiyo endala gyengenda okukuterako omukyala oba omusomesa eyakwata akatambi k'abaana abato ab'essomero gwe yatasobola kubeera nga okalaba. Waliwo abaana abato abalabikira mu katambi awo ku TikTok era nga omusomesa yabasanga bakola ebikolwa eby'ekintu ekikulu, wabula ebyembi omusomesa ono mu kifo ky'okubeera nga ate agunjula abaana bano ate yaddamu buzzi n'abeera nga akwata akatambi ate n'abiteeka ku intanenti. Wenjogerera essaawa eno ensonga zikutte wansi ne waggulu era nga omukyalo ono oba omusomesa ono akaweddemu akatambi. Ngenda kubeera nga ate nkakutirawo awo obeere nga nako okeerabirako. Ate sayidi endala, sente ezasondeddwa okubeera nga abaana abali mu kkomera e Dubai baddizibwayo e Uganda, sente ezo nno zabbiddwa era nga Sami owa Might Family avuddeyo n'akakasa. Binyuma nno byerabiddeko era nga byonna byonna mbigasegasse, ngenda kubeera nga mbikuterawo awo, naye nga nkujukiza in case tonnaba okubeera nga osubscribe nga subscribe, notification bell giteekeko, ate tubeere nga tutambula wamu ffenna ffenna. Fahad Pro UG koli kankulekereko akatambi kano, tovaawo. Waliwo ekiwemmekeno ky'omukazi, waliwo ekikekenke ky'omukazi, waliwo zombi, waliwo everything bad on this world kisaana kuyitibwa kikazi kiri. Just because olina akasimu ka akalayisa aka smartphone, nolowooza buli kintu kirina kuggwera ku app kuno. Abaana bato oba recordinze face, ozireseyo zirabika, ozitaddeyo just because oyagala likes and comments, oyagala kumanyika. Kati mukazi gwe, tugenda kuwa okumanyika kw'ensi eno yonna. Nsaba buli alina ekifaananyi kyakituwe, nsaba buli amanyi abaganda bona abakukwatako abatuwe. Twagala kukulabisa n'ebikukwatako the same way you did to these kids, mpaka polisi ng'ekukutte. Osanze abaana bato bakoze ensobi, ng'omuntu omukulu kwata embooko kuba abaana bannyonnyola ekituufu kiruwa era obawooninge. Wabula obwongo bwo obunafu obutono ennyo obwo bw'olinawo, The best you can do is to get your cheap smartphone, ogenda otereyo bafolowa bo omu n'ekitundu b'olina, abasiru basharinge bitambule, oyonoone obulamu bw'abaana bano. Banange, eri ekintu kyolaba n'owulira nga n'empewo ekuyiseemu. Wadde tulina enjogera egamba n'abasiru muzaalibwa ne mukula ne musoma, mu busomesa okolamu ki? Ggwe okolamu ki? For God's sake, okolamu ki? Omanyi kyokoze abo abaana? Omanyi kyokoze abaana abo, oba just onyumirwa comments and likes? Bazadde b'abaana abo, oli musomesa, tubawo abaana baffe nga mufuuse bazadde on our behalf. Bazadde b'abaana abo, omanyi kyewabakoze? Okimanyi banange, amanyi essomero omukazi ono gyasomesa. Please tuwe ebifaananyi. Tugenda kulinnyirira omukazi ono mpaka nga poliisi emutadde emabega w'emitayimbwa ku lw'eddembe ly'abaana. Osasulire mukazi gwe. Njagala nkulabeko nga bakutadde mu kaguli, bakusindika either ekitali oba eruzira eyo gy'osaana okubeera. Mukazi gwe, omanyi kyebakoze abaana ba banno ne future zaabwe? Abaana bato bakolanga ensobi because baana bakoppa, bayiga ebintu bingi, ye nga tamanyi kituufu na kirungi. Gwe bazadde bo baku exposinga bwe batyo, Kyogamba bakadde bo bwe wakola ensobi bakukwata ne bakuteeka ku social media? Naye bannange, yaleeta app eno yenna gyali Mukama yamumanyi. Naye njagala okutwala omukisa guno okutegeeza abantu nti app zikyajja. Mukoze buli kintu, mukunamye, muwemudde, muvumye abantu, mweyambudde. People have had sex on these apps. Baganda bange, app zikyajja. Mugenda kukola ki ekirala? Kuba app zikyajja, mugenda kutta bantu. App ekwemazaamu, ozze ku future y'abaana b'abanno ogisse just because oyagala comments and likes, just because oyagala comments and likes. Okutta abaana abato bakoze ensobi, obakutte, obatadde ku social media, gwe yeyita omusomesa. Bannange, tusaba nga bamaama tunyiige. Buli amanyi ono omukyala, tuwe ekifaananyi. Tugenda kumuwa obwa celebrity free of charge because this is what she wanted, right? Tugenda kukikuwa, tugenda kukutimba, tugenda kukusaasaanya. Buli amanyi omukazi ono n'ebimukwatako asobola okutuuka wasula mu recording. Twagala mpaka poliisi ng'ekutadde munda for what you did, just because endeeza mwe muzikuulamu abaana nge mubasuula mu ttooyi. Mulowooza n'abaazaala abaabwe wadde bakoze ensobi balina kubakwata babatte babasuule mu ttooyi? Gwe mukazi gwe, you're a disgrace, oli kikolimo. Nsaba buli alina olulimi olubi olukolima akukolimire n'abakukwatako. Mukazi gwe, njagala buli asabe essaala ey'obulumi osooka obeereko mu bulumi. Okusonyiwa, siri Katonda gwe, siyinza kukusonyiwa, siri Katonda. Bw'abanga Yesu yanyiga n'ayiwa ennyaanya mu kyaki, kati mukazi gwe oli omu ku abo abatunda ennyaanya mu kyaki. Kiwakoze abaana babanno okimanyi bakoze ensobi, kwata embooko obakubemu, naye ate obaddisaamu ekibi kyekimu kye baakoze, orecordinge. People are like you, mutuuka kukukozesa the middle finger ku kikazi gwe. Nsaba buli akumanyi akusosole, nsaba buli akumanyi akuboole. Njagala batuwe ebifaananyi. Bw'oba olina ku baana nabo babituweereze. Njagala mukazi gwe bakuyiseko mu bulumi bw'oyisizaamu abaana abo ne bazadde baabwe, because you're inflicting pain to those innocent soul n'abazadde. Abaana bakoppa emize. Olabye abaana ba reverend nga bali ku nguudo beetunda, olabye abaana bamaseeka nga bakola ebintu ebyewunyisa beetunda, olabye abaana b'abannaddiini, olabye abaana b'ab'ebitiibwa nga bakola ensobi babasuula mutoyi. Okutta abaana b'abanno abatalina babo, ab'abanno, because they have done a mistake or recordings otadde ku mutimbagano. Mukazi gwe, wekasiyo ffe nga bamaama. Mukazi gwe, tukukolimidde n'ebikukwatako byonna. Bannange, nsaba mutaginge abamumanyi, nsaba musharinge vidiyo, nsaba tufune ebifaananyi, nsaba mufune vidiyo tuzitaginge abakulira poliisi betumanyi, mpaka nga malaya eyo bagikutte, mpaka nga zombie eyo bagisibye. Tetugenda kuwummula paka nga bamukutte. Enough is enough. Tukoyo tuswaza just because ofiiririra app, Ofiiririra app comments. Olina meka? Ogenda kufuna meka? Bafollowers olina bameka? Koyononera future y'omulala. Olina bameka? Olina follower omu n'ekitundu. Koyimiridde kwojejembera, kweyononera future y'abaana babanno, kwolumiza abazadde abazaala abaana abo. Waliyise bazadde baabwe. Gwe gwani? Gwe nakigudde, gwe gwani adda ku mwana wa muno n'omurecording? Gwani? Just because oyagala comments and likes. Webaze Katonda I am not related to them. Nze bannange, ŋŋamba nnyo abantu, one day I will kill for my children. I will. For my kids, I will fucking go to prison. Kuba kati gwe kikazi gwe mpulira nga bakutuwadde ggwe. Abaana bato ne bakola ensobi gy'omanyi nti nsobi. They don't even know what they are doing because they are young. You've recorded them. Saturated the video. Oleeta ebyalo byammwe bye muggyeyo e Masaka mu kyalo eyo Mityana Luweero. Jinja waggulu. Ne mubireeta e Kampala excitement y'omu kyalo eyo gye mutuleetako amaala agabajjudde. You're killing those innocent souls. Just because you want likes. Please tag whoever manyi that ghost, that fish. I don't even know the words to use. Mututaginge, mutuwe ebifaananyi na buli ekikwata ku buli famire ye. Please give them to us. Tumufuule celebrity anti kyayagala mpaka poliisi ng'emuyingiza akaduukulu. Map Media yankubidde essimu ng'ayagala mu forwardingire tiketi z'abaana abana mbu agenda kuba receivinga n'enzimumma n'akuba essimu nga sikwata. Map Media mwansindikira emitwalo, mwansindikira 3,800,000. Map Media ne ttiimu yo we babasindikira emitwalo, we babasindikira 10 million ezagaba, n'ogenda ku page yo n'okola post nti Mighty Family weebale, naye abaana abalala omusanvu tumaze obasasulira tiketi. Naye okuva we mwatuuse ku kisaawe mulizunga n'abaana bange abana be najjayo era be nasasulira. Mbadde ntudde awo, Rich nankubira essimu nga bali ne bba waagaba. Omanyi we baŋŋambye? Mbu waliwo omukyalo omu yakusindikidde ssente ezisussa mu 3 miliyoni, naye bakkubira amasimu tegaliiko. Map Media, twewa ekitiibwa, tuli bantu bakulu, tuli kyakulabirako eri eggwanga lino. Ozunziza audio gyo wansindikidde ne sitakuddamu mbomanja. Map Media, mumpe obukakafu bw'abaana 10 bwe mwasasulidde ng'oggyeko abange be muzunze nabo ne mubatwala ne wa pulezidenti. Mpositinge ku audio z'abaana bano nga bankubira essimu nga mubalumbye, ate okubeekubisizaako ebifaananyi n'okufuula nti mubeesasulidde nga mubasanze waliwe ku kisaawe nga mbatuteyo nga tumaze n'okubasasulira. Kalyango Beeka, oli Uganda, sinnakwata ku ssente ya mwana gye basindise, bagisindise ku ssimu yo, wabula nabaddewo okugigoberera lwa nsonga bagisindise lwakuba balabye post ku page yange ey'abaana nga balaba fe abalina abaana. Igwe ne naaka wa Bobi nange ne Naalongo twabadde abantu bana ne tugenda tusasula tiketi. Mugamba abaana 11 be mutwogeza baliwa? Lwaki wa pulezidenti mututeyo abatasuka na bataano kyokka be mututte be bange? Map Media, odotya mugundi yange n'onsindikira message eno kasasiro onsindikirwa. Njagala twewa ekitiibwa bannange. Oba muŋŋamba nti nkozesa busungu, nze nkozesa busungu lwa nsonga ndi ku mazima, ndi kwalaali nzisagala katogo kamwako. Mukwate sente z'omukazi muzimuwe, mugyeyo obukakafu nga natute sente ze mwasindikidde nenzireceivinga nesisasasulira abaana abo tiketi. Mupositinge tiketi z'abaana be mwasasulidde, nange mpositinge abaffe. Omu abadde Kalyango n'akawa Bobi ng'abaana we nabajjeeyo ne mbateeka ku kisaawe, buli kimu nga kiwedde. Abaana bana be mugenze nga muzunga nabo ewa pulezidenti, mutuuse ku kitebe mugambye ne pulezidenti ebigambo mbu basindikidde sente n'enzirya, mbu nagenzeeyo kukola mawulire, kwekubya bifaananyi, kola biki, olw'okuba mwagala okusololezaako sente. Mundage sente za maama agaba 10 miliyoni ze yasindise. Vaayo Map Media ozipositinge ne tiketi z'abaana be mututte. Abange si be mututte. Olyoka onsindikira message eno ey'ekisiru. Abange si be mututte, si be mututte wa pulezidenti ne mwerungiya nga bwe mutaasiza abaana nga bwe mubajjeeyo. Muli ne bapitigeddeire stop munkuba musimanyi biki, mumbayisaamu amaaso, mbakola biki. Nze nagenze kutaasa nga sisuubira nti banampa ne sente. Nze mami agaba nabadde simumanyi, munviireko ddala. Muleete tiketi z'abaana be mwasasulidde. MC Rich ankubidde essimu, ampadde bba wa maama agaba, mbu ssebo tokwata amasimu, twakusindikidde 3 miliyoni. Mu abantambuza sina kyendya ku manyoko, nazibasabyeko, nazibasabyeko. Nakubiddeko maama agaba, munsindikira sente. We nabadde mbajjayani gwe nakubidde essimu mpeereza sente. Wenataddeyo enamba saabakubidde ne screenshot ez'abantu abasindise ssente. Mubadde mukimanyi nti nze ne Kalyango ne Naaka twakutte ne mu nsawo yaffe okusanga abaana we mubasanze ku kisaawe beekubisizaako ebifaananyi. Sirina wodiyo z'abaana abo be mututte nga basindise wodiyo wano, bazisindikidde Naaka nti baabano bali tusasulira ogwokubiri. Batugamba mu ababasasuli mu be basasudde ssente. Map Media, vaayo, audio yo eri kuzunga gye wansindikidde. Rich yankubidde essimu, MC Rich. Njagala Map Media bajjeyo tiketi z'abaana be basasulidde ku ssente 10 miliyoni maama Agaba ze yasindise, nange mbaweezange n'accountability ne tiketi ne group airline zonna nzibawe. Temumalako mirembe nammwe. Mwana oli mu simu yange, omusajja omukulu, mwe mugenze wa pulezidenti abaaniriza era mpulidde bakwebaza. Nze saagala kuneebaza, sina kyenjagala. Mumututteyo, mututte abalwadde, mwabanunudde. Kale mwabanunudde, nze sinavaayo kugamba nti temubanunudde. Mwebale batambuza. Eh? Mwebale ku edi Daily Star mbu bankubidde essimu, mbu awo kubawo nnyo, mbu biki biki, mbu Saamu okozesa obusungu. Mukozesa lwansonga nze munkulako waya. Mwana, teri teeka ligaana muntu kunyiiga. Nyiiga byemmanyi. Nagenze kulaba baana ng'abalala we babalaba nekinkwatako, nenjogera neŋŋamba bano abalwadde ŋŋenda nabo mu buli mbeera. Era abaana bange bwe twagenze nabo, bwebwedda be mulaga pulezidenti bemulisiivinze. Abammwe baliwa ku 10 miliyoni ze basindise? Jayo message nga mwazimpadde. Mwampadde 3,800,000, okuzijjako kwagenza emitwalo kumpi 17. Nentematema tiketi na buli kimu ne tusasula n'ebirala bye sitababala, kuba temumanyi bye twasasudde kutambula kubeerawo. Twabaddewo tutya? Kalyango Beeka, nkimanyi tosobola kwewozaako, tosobola kwogera, naye gamba Map Media baleete sente z'amaami Agaba, bagende ku apositinge tiketi ze ez'abaana be baleese. Mulina omuntu gwe mwalaze pulezidenti nga si be baana abange.